Kwata fulasika, toddamu kummanja. Mama Brighton. Nkuwadde fulasika, toddamu kummanja. Ndeka nkole emirimu gyange. Zino enju omanyi nnyinizo? Nakayiza neesonyiwa. Omumanyi? Okeera ku makya tonazuukuka, woosula wookolera. Kikyonjagaza. Woosula wookolera. Sikusasula mu budde. Abakedi, abakedi abazimba akedi ezifumbirwako kyayina emmere balina kulyawa. Bakozi bannange tukolagana mu bizinensi. Omanyi otya oba bagenda kuntuuza mu lukiiko? Omanyi otya oba nfumba y'abagenyi? Ng'olina bangi abagenyi. Nze eno emmere y'abagenyi. Banyinange, bakojja, ba anko bagenda kujja olunaku lwaleero. Ne Brown muganda wo. Mbadde mubanja. Mama Brighton, eno mpooza ngitutte. Ogenda kusasula sente z'edduuka. Sigenda zisasula. Tandikira ku ezo. Nakulaba nga togenda kumbeera mwangu. Kufulu. Oli ku muwala. Olowooza nja oyagala mbeere nga mwe abatuula ewaka ne mulinda abasajja ne babawa? Oli mupangisa, sirika. Muwala akusasula sente mmeka omwezi? Bunira. Maama yogera. Omwana omukozesa tannakutuuka myaka gikola. Gwe tomanyi nnaku yo. Oyo mwana wo wamugjawa? Muwala baakugjawa? Bunira. Oyo mwana wano enkya 2, nnaku ezi 2 ajja kuba ali lubuto ng'alufunidde ku nnyumba zange. Nze nnyina abaana abalenzi emmanju, bamaaso gaabwe gabeera galaba abaana abawala. Ogondekera ebizibu, naye ng'omwana wuuyo ekisooka ebbeere ly'ettutu akutamye mu bintu, ettutu lirabika. Abalenzi Kakitwale. Abalenzi b'emmanju nabagambye, bw'olaba omuwala wange nga zze eno, zibiriza, tomutunulako. Bw'aba akuwa kyayi, mukuba omugongo, amuteeke wano, omugambe genda. Era bakikola bulungi nnyo. Mama Brighton, nze sirina buzibu kusonyiwa. Naye obabuuza face zaabwe, abaana Kubanga oli tebazimanyi. mukyala munnange, naawe okimanyi ekintu kyenakakutegeerako mbu naawe byabasajja byakwegaana. Kale era nga nze munno naawe bwondaba, Hey. tusobola n'okukolagana era Twandibadde twogera ne tukola ekibiina n'ennyumba ky'abakazi. Naalibadde sisasula nga tukwatagana ne tukwatagana. Wandibadde tusasula ennyumba. Nkwetaaga, naawe onneetaaga. Eh, wandibadde osulira bwereere. Hey. Nkulaba. Ha, omaze no. Eh. N'omulaba ng'atega ebirimbya, omanyi buloka bwegula.